Okay. Tubaniriza nnyo ku the people's platform. Ennaku zino people's platform yetambula. Ndino omukulu Andrew Chamagero mukomezaawo. Naye abantu njagala bategeeza kisooka go and subscribe. Gendo subscribing. Ekyokulala nina akantu kendeeta ndowooza ngenda ka premieringa Monday aka newspaper review. The good, the bad, the ugly. Kuba abantu mu Uganda culture y'okusoma ekyaganye. Okay. Ekyaganye. So twagala abantu babulire ekiri mu mawulire eddakiika 3 buli lunaku nga tukabateerayo nga mukalaba. Kakola sense. Kabeera kakola sense. Bafunye ku budde n'osoma ku comments z'abantu. Mpitamu abantu of course waliwo abamu benvuma obuvumi waliwo eyamvumye nti ninga enjuki mu luzungu. Nange ne mudiza ne muwe mulaga gambo be kati agasava teyazze wenyumiriza nnyo muwe mulaga nze kasito nyingira sirike ebyo sirike obuntu bulamu tebwisiina muntu gwendabye nti obuntu bulamu bumutuusizza wano nze nga buntuusizza naye nze ate nange egguma lye erintuusizza wano wenje so kati bw'oŋŋamba nti kasuku beera muntu mulamu njaga nti nze egguma endifunyemu gwe bw'oba olina kyofunye mu muntu bulamu weerandiko anyway Chamagero mumunsaba buli kiseera ne bagamba Chamagero ayogera sense otusituka ne ngana yoba oyagala wamba chano ya bili ebintu bibiri amagezi muliro ogukugwako ogujje wa neighbor ate nawe n'omuwa so nze ndowooza kusinga njagala okwebaza abalaba channel eno ate nawe okubeera nti obeera otukumaakuma okufuna ensonga entuufu eziri patent naye ate mu mbeera yemu ne njagala okwebaza ennyo abalaba channel eno okuva mu nsonda ez'enjawulo ez'eggwanga nnyumirwa nnyo omuntu awa feedback ngeri constructive because criticism is misguided creativity at times nti ekintu oba tokitegedde it's very okay not to comment oba it's very okay to ask noyongera n'otangazibwa mu ngeri emu oba endala naye ate naawe nga nanyini channel oba proprietor wa channel buvunaanyizibwa bw'okuengaginga abantu abo okitegere so ekyo kyo njaga okubeebaza obudde bwe mumala ne data bwe muspending I for one I appreciate so much ate mwe balina okulaba obulango obuyamba omwami ono okusigala nga funa akasente omwezi ogwedde nafuna akasente by the way waliwo gundi yazze ku channel yange eriko join kuliko membership so abantu bangi bajja ne bagamba kasuku oluusi sound yekusumbuwa oluusi kino genda ojoininge genda ku membership ya waliwo ye15 waliwo ye3 eze Uganda waliyo ye 40 advertising membership otegeera so abanayoka ntwesteekemu ogwo omuze muleme kulinda buli kiseera tubagambe bannaye mutuweerezeyo kamera mutuweereze gwe buli wooteekako wali kati saa ino nina abasubscribings abali ku membership nooza abantu nga 15 okuba twatandise tweyongereyo 15 famire y'omwami n'omukyala Andrew Sengoba ne Stacy Sengoba basubscribe kati bafune membership ekyo kikulu bakikole bantu beerufu nnyo so kiyamba ate abantu mbagamba nnyo nti ezimu ku nsonga waki ndeeta abantu nga Kyamagero nange mwennyininyini buli lwaggulo mbadde natandika ka segment nga nzija live netwogera ku biriwo mu ggwanga wano naffe bye tumanyi kuba abantu balowooza nti betubeera ennyo mu bya entertainment tetutegeera kigenda mu maaso naye kikuwa ekyokutegeera nti saawa eno Bobi Wine ge mwagala ennyo mwamuyitanga mu ddongo Kamili ge mwagala ajje ku Road Mayor mwamuyitanga mu ddongo ekyo kitegeeza nti ebigenda mu ggwanga naffe tubiraba so saagala oli agambe nti kasuku waki oyogera ku politics naffe tuli bantu ebigenda mu ggwanga bitulaba byoyombera transport w'abakyala gwe mubawa ebyo byonna variety of ideas abakyala nti kati basusse abakyala e Kampala wano simanyi oba ebweru bwekiri naye Kampala omuwala agamba mpeereza $5,000 okay kusooka bo bayomba baga nti ebiri muve abasajja muve ku ebiri mudde ku emeka naye ate naffe abaweereza 5 era olinda omuwala nga tajja gw'omanyi Kyamagero ekintu ekibeerawo nga walinze omuwala omuweereza 5 gyo kati oluusi ogamba nti sijja kukola okitegedde omuwala ng'agambye nti sawa omuwala ajja kati naffe abakeera okeera n'ogamba nti leero sigenda kukola omuwala njagala otuuke essaawa 2 ng'obaze nti ojja kuba okyali mu buliri akonkone emmundu eseke kati jjukira tokoze ziyingidde 6 wadde obaze nti yagenda okukola ne ka breakfast tekazze
7 n'alyoka ayingira ku 10 ate nga gamba ku 12 ngenda n'otandika okubala value for money abo nno ate bali awo waliwo abatajjirako ddala omusajja wange yaweereza 10 ng'oli ava mbalala busawo wa 70 umekooba oli awo embalala wavayo 12 yamugamba ojja ofuna by'olya mu kkubo nga bw'omanyi kyamagero you have to impress omuwala olw'okugamba nti nzija ng'osooka omunyiga ekyaga muteeka munyi naye omusajja paka kati omuwala tajjanga yakola atya yali talidde kalike walya mundeeba naye wali akantu nagamba omusajja naye nti omanyi omusajja wange guma ng'omuntu guma ng'omusajja eze 13 bala nti wagiyiye tugende ku kiddako naye abawala bakalukalu asigala era akyamutextingira munnange how are you but I'll come namugamba weesonyiwa omuwala yajja kuzza mukyalo ewammwe Masaka 13 anyway awo nga tuvuddewo olunaku olwaleero nga mugambye people's platform tuzze kwogera abantu nabagamba nnyo naddala njaka tukitwambulize nnyo mu opposition omanyi lwaki ngamba opposition gavumenti oba ba NRM tubataddeko nnyo pressure ne tubabuuza ffe abalonda abantu general society yaffe esinga babuuzizza nnyo ba MPs naddala aba NRM kiki kyemukoledde abantu naye reality check ezze nagamba nti okujja kwa Bobi Wine kutuyambye nnyo waliwo n'ababadde mu opposition nga bo baafuulayo waabwe naye nga bw'omubuuza obadde mu kifo ky'olimu emyaka 2 kiki kyokoledde abantu baayo naye nga kyebabala kiri kimu 1.5 years to the election nga baga kabaka ebintu bya Buganda sentiment ya Buganda eyo nga bakuwa akalulu weevu ejjidde ku be bano boolaba era aba DP block abasinga weevu be yajjanga ya Kyagulanyi ne baddukira ewa Kyagulanyi kumbe kati jjukira this time round tebalina eri evoking feelings z'abantu nti religion oba tradition byonna as of now bilayika okuba ng'ebiri sorted nzo Museveni yagenda abayitaayitamu kati olaba abasajja mu kifo ky'okusaba ebintu ebirala baagala mu mmotoka ya Muteesa baagala tuwe mmotoka ya Muteesa okuva mu museum omusajja naga nti yiiyo tugibaade so kati they are finding it hard Museveni bw'oba oyagala akwagale ekisooka kya byonna tolina kwagala Buganda oba kugijjajjawaza nnyo tayagala muntu asoowaza nnyo bintu ebyo era bino ebirala babisaba bigenda mu maaso naye nze obuzibu bwe nnina n'opposition kasukunda bye nnyo submissions zaabwe off and on air tebatubuulira kituufu kiddako that's the challenge ennina nti abopposition bonna essaazi zino buli omu ayogera kimu tuteekwa okuggyako Museveni but there is a bigger thing than Museveni and that's the system omuntu essaawa zino nze ndowooza omuntu abadde yeesimbewo kubwa MP oba ku whatever position yandibadde abeera ne patent issues zaatulaga ffe ng'abantu bannayuganda twagala security bannayuganda twagala okubeera creative and our ideas can be rewarded accordingly in the arts industry abaana baagala mirimu naye omuntu agenda eri agambe ngenda kuleeta emirimu how are you going to do that nga twaddressing the system mwegigenda kuva so nina obuzibu n'ekintu ekyo so the narration oba narrative tugitadde nnyo ku muntu omu Museveni ne twerabira the patent issues kati yebyo bye bigenda omuyisaawo kubanga ajja kujja agambe nti nze kino na kino and funny people will actually go to that naye singa opposition etuula negamba nti tutunule ku bintu ebiri very critical tutunuulire ensi eragawa direction kijje China ina direction yayo as a nation we have to achieve ABCD tewaliwo opposition gwempulidde avuddeyo n'agamba ngu eggwanga twagala dikola kino wabula ekintu kye basinza okukola ate aba opposition kambabulire mu media kyemukola mu amplifyinga nnyo kiri ekibiina ekiri mu buyinza ekyenRM buli omukyogerako because whenever you appear you're playing a defensive game era abalonzi tubuuza mugenda kukola ki
kyetwagala omanya oba mukoze eki what is the strategic wakati movement waliwo are we taking aba opposition nga zaake emiti yanagezezaako okwemployinga abavubuka mu bizinesi ze juzi naliyo nga balina hoteri kati jaggulawo family engaga ate bakozi kati naye ate tulina ababaddeyo nga tazimbye wadde akalwaliro kyengezaako okulaga nti abantu betulonda abantu abagenda okwadressinga the social pain points zetulina social economic transformation y'omuntu wa wansi okuvaamu n'agamba nti kati nyimiridde etandikira ku bukulembeze bwe tulina naye kuku essaawa zino otambula n'owulira omuntu bwayogedde n'ogamba kuba kati oku tv yanonyeeko ki oba ku radio akolako ki batusuubiza ebintu bingi naye tebatubuulira bukya bwe tugenda bikola oba tugenda bituukako kati awe nina obuzibu n'opposition nti whatever you're saying is good and it's believe you me you are a knight in shining armor you're impressive. What mechanics are we going to use to achieve that? And what is my call to action? Nze ng'omulonzi nti bwe nzija mu buyinza njagala kola kino na kino na kino naye buvunaanyizibwa bwe kisooka kunnonda bw'omala okunnonda ngenda kwetaaga otunuulira ennyingo zino 1 2 3 4 tewali akikola. No one is doing that. Tutunuulire COVID-19 gwe tubaddemu nze mbadde nsubira opposition yandifunye nnyo ku kintu kya COVID. Essaawa zino opposition yandibadde etandise okubeera nga eri mu kudemandinga report. How did we spend the money? IMF yatuwa UN ze yatuwa naffe ze twesolooza abakulu batusolooza boy batusolooza. Where did this money go? Right now singa tusaba reports ezo twagala tumanye tuyimiridde wa abantu abali implicated mu scandals ezimu batuusewa. This is how you beat the system. Ne wonogamba twagala kujjako Museveni is just a small a small drop in the ocean system je tulina okunoonya tugikubamu naye the only way you're going to bring the people to join your struggle kuranga nti bakyusa system you must involve them. How do they become part of the mechanics gyoyagala okukyusa ya system? Ne wano mutusuubiza ebintu bamala otusuubiza ebintu kasita bayingira parliament buli luno bamuleka ng'ayimiridde omulonzi njagala nkutegeeza emyaka 5 it's too much of time. Ate kati bagenda ku 7 okitegera bulungi so it's too much of time okukyusa trajectory gye twagala ng'eggwanga. Opposition nze kyendowooza yandibadde etuula n'etandika otulaga ekiddako wano e Uganda waliwo ekintu ekiwugula abantu ate abalonzi tebannakizuula balabanga ababuuka mugenda mutegeera ebintu bye babikola nga bateetawo ekintu ekipya nga muwuguka ebituufu nga mubivaako. Mu opposition abeesimbyewo mmwe mwandibadde amatu n'amaaso okuzibula abalonzi ne mbagamba nti eno essaawa gye tutuuseemu fa nnyo ku kino kankuwa ekyokulabirako nja kugamba Bobi Wine atuuka mu kalulu ak'Ekyadondo East ng'agenda okulondebwa yagamba abantu nti nsaba akaluluko naye naawe olina obuvunaanyizibwa beerawo okuuma akaluluko. That was a call to action to the voter. This time round mukitugambye ekyo nti bwe tutuuka mu kalulu tugenda kulonda naye nkusaba obeerewo okuuma akaluluko paka nga bakabazze olabe nti obwenkanya bubaddewo oba okalwanire if need be. However temutubuulira nti bwe tukasita nnyingira mu buyi. That is my biggest problem. Tebatubuulira what is the call to action eyaffe ba citizens kyetugenda kukola mu ekyo kimu. Ekyokubiri amaaso mugoolekeza abantu ba personality ne mwerabira system kasuko wano tugenda kuba twetooloolera mu ssaako y'emu nti oba tukubye system nze ngenda kwetooloola Sam Kuteesa ateeka omuwala wenze nzire eno bwe nti esigale nga ye system y'emu. Wakati bo abasajja baakitandise dda ono wabadde avaawo kanteekewo mutabani wange kanteekewo muwala wange kanteekewo mukyala wange bwe kintu baatandise dda. Wakati bo batandise okwetegeka exit kyengezaako neffe eno mu opposition tukyalemedde ku basajja be bamu era be bakyalwanira ebifo. Obuzibu obuli mu opposition nze nja kubuulira amazima ekisooka kya byonna temuli bwerufu. Essente zibasingidde the bigger picture. That is very true. Then abantu balina kye bayita self-impotence which is baseless and to me it is a chauvinistic approach to this politics of this dispensation because ebintu byakyuse nnyo. Toyinza kuŋŋamba nti gojjagamba nti engeri gye twali twakkaanya ne Bobi Wine buli kimu kirina kubeera bwe kiti ekintu ekitali kiwandiike taba politics.
mbadde n'owekitiibwa gentleman's agreement mbadde n'omukulu gwe bayita Mabigge n'agamba nti baali batandika DP block nga bajja mu Nuupu bamugamba tujja 11 ba MP naye ebifo byaffe birina okubeera ring fenced tulinamu ne ba principals basatu Mabigge Bwanika ne Mukaako n'abo twagala twa ring fencing nti ebifo byabwe bibe nga biri ring fenced kati democracy yaliwa bwe mba mugamba lindako bw'oŋŋamba nti mujja muleeta amaanyi gammwe mu Nuupu tulabe ntukyusa emboozi eno ne change gye twetaaga ate ebifo byamwe ne mugamba temwagala abaana babivuganye naye ng'ate mu constituency mwova mulimu abaana abalaba nti tokoze oba tosobola. Why should we ring fence your position? And the politics is about sharing resources. Ekyo ne liwa ono naafuna n'oli naafuna naye ku ground bakulaze tewakola ate batuula enema anti kati awo challenge weeva nti principles za politics ezimu zirina okukyuka somewhere somehow nga bola nti mu family edda twagambanga nti taata akola kino maama n'akola kiri embeera etuuse n'enyigiriza taata nga takyasobola kikola maama akisobola nti akisobola akikole kati gwe bw'osigala ng'oli rigid okyali ku kinti taata yalina okukikola maama atuule ewaka wadde taata omulimu guweddewo then ekiddako okikola ki mubigambo bye yagambye nti Bobi Wine teyakuuma kigambo kye and that is bad. Naawe n'ogamba nti gentleman's agreement njagala mbabuulire kino embeera ye Mabigge gy'ayogera y'embeera eyabadde mu kalulu k'omu Northern Region mu NRM nga Sam Ogola Jacob Oulanyah agamba nti yakkaanya ne Sam Ogola mu lukiiko olwalimu ne chairman wa NRM chairman n'amugamba nti Jacob Oulanyah lekera Sam Ogola agende. Sam Ogola namubuuza nze kennyini ekibuuzo ne mubuuza agreement eno ogimanyiiko n'agamba twawandiikawa gentleman's agreement bikola eno era bamukubye mu kalulu because kyengezako kulaga nti ye yagamba nti nze tonbuulira mbu simanyi gentleman's agreement nzize kwesimbawo Mabigge bw'agamba nti Bobi Wine akyuka era kimubuuza ne mugamba ekitegeeza ky'ogamba nti Bobi Wine akyuka n'agamba ekyo saagala kiyingiramu naye ng'amazima geeraga lwatu bw'otunuulira intrigue ono atambula gye tukoma nga twetooloolera ku buboozi buno bunuggets obutonotono we are losing the bigger picture because omulonzi essaawa zino yabuuse ayagala muntu agenda kukola agenda kulaba nti omuvubuka omufunira emirimu omufunira scholarships eziri worth it omufunira partnerships ezikola ali mu business omwana alina business ez'enjawulo nti olina platform z'ogenda otandika okubateekako bascaling up business zaabwe abakyala ogenda bamplifyinga mu kifo ky'otugamba ebyo buli bwe bajja ku media gundi yalya gundi it's totally nonsense while you're doing all this kind of talk intrigue ogwe mulina omulabe wammwe ye ali mu kwetereza awe wali ekizibu kasuku if we cannot change that in time government eriko ejja kuddako mu buyinza ate ejja kuba nzibu ne transition ya Uganda entuufu kino njagala ngende ku record transition ya Uganda entuufu ejja mu 2026 mu 2026 2026 buli MP ali mu parliament buli simanyi kyali mu gundi ogwo omwaka kana kaluka 2021 sikagenda kubaka amaanyi kali akajja kazibu 2026 because abantu bonna be bakubye eno musimanyi mu party primaries mu kimu jo nalabye omwana yesimbe obwa mayor myaka 24 Mugabi wa myaka 24 agala nange na candidate wange Innocent Kawoya myaka 3 ajja agamba yagala bwa Lord Mayor kati omusuubira omubba mu kano oba muwangula mu kano nakagga mu 2026 ate tujja n'amaanyi mangi 2026 wagenda kubeerawo transition but how have we prepared the populace for that wave in 2021 how have we prepared the mental state kwegamba okubuusa abantu nti by the way tugenda mu kalulu naye we tuva mu kalulu nze njagala onyamba okole kino nze ng'omukulembeze wo nkole kino nga gwokola kino so that we achieve this bigger picture sikutuuka eri because challenges gye nina abantu batera nnyo okuga nti kasuku toyagala opposition tokola ki naye nembaga nti look here oba walya nze okulya n'obutalya by the way nze okulya kubanga nze siina muntu gwe nali ngambye nawa kigambo kyange nti nze nkuwagira okitegeera Innocent omuwagira Innocent ye muwagira era talivola sola kwogera ku candidate mulala ku bwa Lord Mayor manyi Innocent Kawoya otegera kyengamba nali njagala nnyo omanyi abantu mbagamba nnyo ekisooka politics naye tugamba nti waakulya to share resources to eat
abantu abamu problem gyesiza okuba nayo takijjayo bulungi sharing resources simple terms because eating katunulira bano aba opposition abaliwo otegeera njaga nnyo service eri omuntu wa wansi ebintu biringa bisatuuka suku naye anti aba opposition tebafudde ku muntu wa wansi ab'NRM bafuddeyo ennyo anti naye tafuddeeyo naye ekyenjawulo ekiriwo nti bano abandifuddeyo ate yesebo oli aba opposition bo balowoozezza nti buli kimu tulina kikola nga tuli mu parliament kati bw'otuuka mu parliament ne bakukubisa numbers for example otunulira Wakiso district chairman waffe Lwanga abadde wa DP otegera kyeŋŋamba kiki kyakoze betumuteeka ku score card ekitegeera novaawo n'okwata weewalala aba opposition we babadde nti kati be babeera nga tebasobodde kukolera awo even the little because twagala otugambe nti nze MP nkigamba nnyo abantu abeesimbawo nti njagala owa opposition aŋŋambe ng'oggyeko bino ebyokugula ambulance erina twala balwadde naye oziyizizza otya obulwadde obwo obwetaagisa omuntu okumutwalira mu ambulance obuzibu bwa ambulance ezo ate zebagenda bagaba zibeera politically driven eddwaliro lyonna eriba likola requisition lisaba ebintu bye beetaaga kitwetaaga ambulance kitegeeza ambulance ejja ne operational procedure zaayo ejja kwetaaga dereva yeetaaga abasawo bwe bati kati oguza ambulance mu constituency yo naye nga health center ffe eyiyo mu kitundu mwoli erina abasawo basatu kyekyo kyenkugamba nga neddagala kati nti njagala olya ŋŋambi nti kale byonna byagaana opposition we oppose with due checks and balances nayogera n'owa national water ne musaba nti tusikire ku mazzi gajje otegera kyeŋŋamba lwaki ye tegatuuka otegera kyeŋŋamba gayinza obutatuuka because maybe oli wa opposition okitegeera that is now politics into play kati otegera kyeŋŋamba omuntu n'ofiirwa biriwe biti nze kakiri gye ŋŋenda okudda amazzi sirina kibiina kyendimu naye nagenda onoonyereza ku kyolwaki abantu tebalina running water oba safe water nga bya politics okuviira ddala ku district nanyiigana nnyo neŋŋamba bino ŋŋenda byekolera nze nga nze ne engaging abantu bemmanyi olumu it depends on the contacts we have nina abantu bemmanyi nga opposition naye nga balina mikwano gyabwe mu government example Nandala Mafaabi omwami oyo simanyi bamufuna obudde ne mugenda mu constituency ye alina clear structures ezikolera abantu be opposition naye kwegamba akola ate abantu ababuusa nti kino kyetwetaaga okusinga okubeerako kino kyekinyusi bwe tunaatandika okukyusa emboozi eyo lwaki twogera ku kintu kino leero twagala tumanye roolu yaffe ng'abalonzi yeriwa towards the big scale of your manifesto nti otugambye tugenda kukulonda naye bwe tumala okukutuusa oyagala tukole ki tutuule butuuzi abasinga tutuula butuuzi awo wali obuzibu naye omulonzi njagala nkubuuse emyaka 5 gigenda kubeera mingi nnyo minene nnyo kubanga banayingira bagenda kyusa bagala kudda ku 7 kati ebintu ebyandiyambye omwana wo amakaago n'obulamu bwo essomero ayingidde essomero terina nzigi n'amadinisa era terina nzigi n'amadinisa kuba nalyo kati oluusi twetaaga nga ffe nkyera nnyo okukyogera ku sho kuno nti tutandike nga ffe njagala MP ave yagambe nti nze bannaye buli mwezi ngenda ba miliyoni meka 5 guno miliyoni 5 to identifying nti mu kino ekisanja tugenda kusereka amasomero tugateekemu amadinisa tukole ki otegera kati nammwe community muteekeko input yammwe otegera nga betulinda gavumenti naye abantu baffe abasinga ba leaders they have not even sought to start such an initiative waliwo okulya kutya mu gavumenti kasita mukola initiatives ku byalo ne mwekolamu omulimu ne musereka amasomero ag'enjawulo ba health centers enjawulo oli akugamba nti according to our procurement process ebyo ebintu twabisaba dda bwe mubikola mwenge ekyawo ne muteekako ne mutaalaatinga gavumenti oli omwana ziri ssente we zijja asigala azikutte tewali buzibu so buvunaanyizibwa bwamwe nti bino byonna bye mukoze you put it to light naye n'ekirala kyenjagala tutunuulire tusobola kulinda abaana basigale nga bakyali ku ekyo olwa procurement lwaki abantu bano tebadda ku ground kola omuntu akwata akawumbi kamu kasuku n'akassa mu kalulu bw'ayingira palamenti kyasinga okukola kyasinga kwegamba okukubanga afiirawo tulaba nti alina komiti zaatuulako nga tende ezimu be bagenda okuba nga bazitaddemu omuntu akomyewo gali amagoba
n'ekirala abantu bwe bataddeyo ennaku zino okuyimira ku positions ez'enjawulo waliwo emikono egy'enjawulo egipushinga abantu waliwo narrative ezipushinga abantu njakuwa ekyokulabako ekya Sudiru nti Sudiru mugagga ne mu Kampala wano alina abapolitician bapushinga n'abateekamu ssente n'abafandinga lwaki nti abantu bano bakuuma ebintu bye byakoze nti bw'otuuka omulumba amaanyi gaalina abamweyimirira bokka bokogamba kiki ekigenda mu maaso so abantu batandise okubeera nga bataddewo kye bayita political entrepreneurship batandise okuteeka abantu abo mu ssente omuntu ono agenda wonzika nga takola bibyo byolina kukolera bantu naye ng'otambulira ku ntolizooli kati abalonzi njagala tubuuke omuntu wajja nagamba nti manifesto yange eri ABCDE mubuuze ekibuuzo ekyangu nze oyagala nkole ki bw'aba tamanyi kyogenda kukola ku mekanizimu y'okulaba nti etambula bulungi ng'akugamba nze bwe naatuuka nja kubategeeza ekiddako muveeko oyo because the strategy has to be clear. This is my digital guideline. Bwe ngenda okutambula ku online mujja kukola kino na kino bwe ntuuka ku ground ngenda kukola bwe nti tugenda scaling up bwe tuti conflict resolution yaffe in case nga tufunye obutabanguko tugenda kukola bwe tuti kati obuvunaanyizibwa mwe nga bassentebe b'ekyalo bakansala abakyala n'abavubuka kwe kulaba nti mupulaginga mu kino nga mukola ki ABCD kati agenda okuyimirira wali nga agendayo ekyamazima ogimanyi ng'omanyi kyolina okukola sibya Ssaabasajja Kabaka bamunyigiriza bya kisiru ate tokkirizanga muntu akwata tribe n'akwata religion n'akwata ebintu kwegamba ebyo sectarian talk ebyo bigundi ebyo bigotry bya kisiru nnyo tulina okutandika okuvootinga ideas neeraliikiridde nnyo mukana akalulu akajja kasuku tugenda kulonda bbugumu tetugenda kulonda ideas kubanga ab'ebbugumu balina ssente ab'ebbugumu balina ab'amaanyi mu bifo ebyenjawulo abataddemu amaanyi bagamba oyo omwana yalina oyitamu waliwo akakundi mu ggwanga nakatandise okuleeta abaana bagenda babawagika abaana bano tebatutegeera ffe abantu ba wansi abaana bano tebagenda tukolerera kati ffe tugenda kulonda ebbugumu nti ayi ino bwevu eyazze oyo yaliko njagala omuntu gw'ogenda okulonda owulirize idea ze zikukwatako zitya obuuze ebibuuzo ebiri patent obuuze ebibuuzo ebikuzimba emyaka 5 ng'omuntu otyaddamu mulaba myaka mingi olaba omuwala oli agambye ajja 10 ng'amulinze 2 n'owulira ng'ofa naye ate emyaka 5 so there is a lot at play dynamics nyingi nkubiriza bannayuganda tugenda kulonda tulonde n'obukkakkamu tubeere wakakamu nga tulonda naye nga tonnalonda saagala olonda ebbugumu oli bw'aba akuwa ssente azikuwa ozirye naye londa omuntu alina idea egenda okuzimba community yo egenda okuzimba nga ggwe naddala abavubuka tetulonda agende tetulonda tuze no funa obudde omuntu oyo omubuuze naye ogenda tukolera kiffe ku kyemirimu leka akunnyonnyola engeri gy'agenda okusakamu emirimu gino egy'enjawulo akubuulire contacts z'alina bangambye waliwo akasente akatambula akatulonde mu ddembe wakawuliddeko ekazi anti by international observers batansobereza sente election saako waliwo akava mu gavumenti waliwo akubira abantu amasimu tebaagala abantu kwekyanga kalulu nga kawedde tekijja kusoboka ekyo tekiriyo ne bw'osoma political science bakugamba wulira si bituufu tosobola kugamba abantu buteekalakaasa nga bo babadde ku polling station oli abagambye mukuuma akalulu kaabwe ne bakuuma akalulu ne balabira ddala nga mwabbye oba mwataddemu obululu bulala n'ogamba nti nedda engeri munange gye baabawa ssente temugenda kwekalakaasa gino ddoboozi lya muntu ekyoba weerimba era ekyakikola mu buyabuya mupumbaavu nnyo tosobola kutandika kugamba nti I want to avoid violence post election ng'abantu ngenda mbakubira amasimu nga wembawa akasente gwe lwaki obawa ssente nga violence tennatuukawo kitegeeza gwe ogenda ogikola oba si kyo oba bafunye intelligence information nti waliwo abagala okwekalakasa akalulu nga kawedde kati nedda bw'oba bategeddwa ki toba engaging before the election
oba bebo bayingeeki omuntu agamba mbu simanyi tutandise obbawo obusente nze tompa busente simanyi bukadde 10 simanyi bukadde 4 bukadde 5 obwo busente wulira obukadde 5 si busente jimanyi naye the bigger picture ya Uganda busente obukadde 10 zendabye obwo busente ozijogeza Shibaga yagamba nti bali bampa bilioni 5 nengamba omwana wa kintu ono teyasoma yali asanyuse naye nze ndabye ko sente ezisinga ka naye izo sente ozirabye the bigger picture is yibana omusajja wo namusanga wali ku gundi ku Forest Mall nampuubirako honorable nampuubirako nengamba wawansuulira yakagambo leero nga mpuubiddeko nkwagaliza bingi ebintu bibanga kimu ku bibiri naye kyenjagala okusinga okugamba bannayuganda nti tetuwuguka abantu abeesimbye mu bifo eby'obuyinza tubabuuze ebintu bannange emyaka 5 banga ddene omuntu okugenda nga takomyewo takoledde malwaliro emirimu gy'abasuubiza nga tagiwadde ate ekikwewunyisa kino nti omuntu bw'abanga yagaana okukola wano nga muweereza nze mbagambye transition entuufu eri mu 2026 mwe mutandika okwidentifying abantu mu community zammwe mutandika obbawo obwesige a community can gang up needeta MP wayo yo nga yo nga tali ku bibiina nga tali ku negamba oyo yagendo tukiikirira because aba involvings abalaze inclusion toleta manifesto n'otugamba ngenda kukola kino era ngenda kulobinga wano nga totubuulidde ffe tugenda tukiyingiramu tutya bw'ogamba nti ogenda kulobinga you have working partners kwata akakiiko k'ekyalo akabakyala n'akavuuka mugende ng'opresentinga otutwalewo president abantu bamanye naye obuzibu tulina abantu bajja ne sente nnyingi ne batandika ozigabagaba kati ezo sente waliwo omusajja ali eyo ebusire yagaba sente yani Paul Award ambulance biki abikoze mukana akaseera akatini however question yange era kwali musajja ali splashe naye question yange eri emu era gye njagala ddemu njamunoonya tumukyazeko wano lumu njagala mubuuza ekisooka sente ezo zivaawa si mu bubi of course atubulire nti oba alina bizinesi zoba ekyokulala atubulire abantu agenda bakolera ki vis-a-vis because you see ekintu kye tulina okwogerako kiribe kyamagero abantu bangi bazze bamanyi akalulu ka ssente ne baleeta ssente ezo ne baziteekamu bwawangula n'ayagala zikomewo n'atakolera bantu kyankyobera kyologera waliwo akakundi akagenda kawagika abaana be tutategedde gye bavudde tewampuliriza wali wogeredde ku Sudiru waliwo akakundi akagenda kawagika abaana nga temutegedde gyavudde naye najja n'amaanyi mangi najja ne ssente nnyingi muto mu myaka ssente nnyingi no kati ki ekigenda mu maaso kati bw'okiwuliriza ennyo n'okiwa ennyo amaaso n'otandika otunuuliza lens etunula beyond the money beyond the personality otandika omumanyaani avuga agenda awo tulina okweraliikirira nze kambabuulire abantu kana akaluba akatutte nti eno bizinensi bagenda kuteekamu obuwumbi bw'aba tanazza bumbi bweyateekamu tosuubira kutereeza mu community era enguudo zijja sigala nga bwe ziri asigale nga abawuubira naye abantu bakimanyi abannayuganda bamanyi nti osobola okulikolinga MP wo of course osobola omurekolinga bw'otuuka ng'ola atalina kyabakolera osobola omwimpiikinga ne murekolinga n'avaayo naye kyekugambye kyekino nti ffe nga bannayuganda ekisooka tuli baavu nalabye abantu abadde bagamba nti bagenda kulonda lwa omutwalo gumu gwa Uganda mu kalulu wano kenalaba aka NRM aka primaries oli yayimira bwimizi ku line eri mu koti na splashinga bwati obw'50 n'abujjayo line yonna ne 50 oli n'awuguka nadde eno that is utter nonsense nedda naffe bannayuganda tuswaleko tutandike okukola kye bayita reality therapy twebuuze kiki kyenjagaliza community yange kiki kyenjagaliza eggwanga lyange akalulu ko kogenda okulonda lyeddoboozi lyo gemaanyi go okitegeera n'owuguka ku 50 naye ng'agenda mala emyaka 5 nga takomyewo mu community naye nga ne50 bwe buziba katonda aba akuyambye ng'okekkereza nnyo tezikeesa nkya so obwongo bwaffe tukyali bw'onywako kamukama n'ayamba ka 1000 nga weetegekera ki ng'omwana ajja mwana ayinza okugaa nti nsikya tetugenda kusukawo ebintu biringa bibiri nga tumaliriza
njagala obbakubiriza akalulu tekatwawula nyongera okukatiriza ensonga eno tosingayo amakaago oba ennyumba yo okulaba nti oteeka ssente mu kalulu ono zaala ekirala onayogera nnyo ku kya medical weetaaga medical cover because olaba batandise okusasula bwogambye abatangira violence kiboko mmeka ezijja waliwo omusajja eggulu yagenze kukima foomu za lord mayor nga mpozi IAA ya international air ambulance oyo ajja kubawa ambulance atunde nti neŋŋamba ono ajja kubawa ambulance emujje wano paka Agakani Nairobi ebintu bibiri totunda amakaago tosingayo amakaago okufuna ssente okweyisa mu elections ekyokubiri abalonzi mubuuze please interrogate your candidates mubabuuze ebibuuzo ebituufu muve kuba nabakusanga ku lubalaza ne bakuwuubirako ne bakuwa t-shirt ne kasukaali abopposition muve mu kugamba mbu simanyi mwami Museveni mutulage how can we change the entire system if you want us to go with the change Museveni muntu omu system nene Museveni by virtue of his age nature dictates nti his exit may be nearer than for a 30-year-old. But if he goes, what next? What next? System weno nga bwagambye. PS asalawo mu Ministry of Finance, asalawo mu Internal Affairs. Omwana akola wali bonna bakyali kwani. Ate kino kiviira ddala ku ground okuviira ddala ku kyalo LC1 abantu basaagisa obululu bwa LC obu NRM bwe yawangula naye LC ezo amaanyi we gatandikira kubanga abo abantu baba meeting aba LC abantu tebakimanyi ne bamubuuza nti mu LC yo kyamagiro mwasula atera kujja sami akola atya watu kati gobera onawebuuza information yata LC era nana abantu kanga nti NRM kale fe tujja twala ba MP LC ebintu bibiri NRM ena 1.7 million posts from village level up to national level 1.7 million positions kitegeeza nti NRM bwegamba nti ebifo bino binaba bitaddewo bagenda mu kamyufu kaabwe ku byalo ebyenjawulo bavayo abantu 5 ku 6 abeesimba ku kifo ekyo kimu omu bwawangula omu kubajja kuvamu agambe banzibye naye abasatu bajja siganga bagenda kwa ideology ya party bagambe we still going to support our person kitegeeza tugenda otuuka kugenda okulonda mu kalulu nga Museveni alina 5 million people who are ready to gather behind him kyenkugamba ye system eyo if you don't organize yourself as opposition ne mbeera ne structures ezo ezisobola banna tetugenda sukkawo olunaku lwaleero Kasuku live ekintu kati nkirimu Kasuku live beti wetubadde tutwaleta kyamagero ntwogera ku a few things here and there you can pick sense or you cannot naye nga abantu mbebaza mwebale kulabanga buntu buno nakubutambuza ne butuuka gye butuuse next week tuleta programs endala empya nga begambi tuleta newspaper review n'ebintu ebirala bingi until next time njagala okubaleka mberekereze nga abakadde be bava ku mpale I say bye bye.